webuwungeredde nga omuwendo gw'emirambo gy'abantu ababuutikirwa kasasiro mu kiteezi mu disitulikiti ye Wakiso guyingidde 26. Olunaku olwaleero emirambo emirala ebiri gizuuliddwa era nga ab'ekitongole ekya Red Cross, poliisi n'amagye bali mu kwetala okulaba nga bagituusa mu ggwanika. Kaweefube ow'okumalayo bonna abaaziikibwa ettaka ayongeddwamu amaanyi era ng'ebimotoka ebiwera biteereddwawo okulaba nga biyiikuula okumalayo bonna abaaziikibwa ettaka. Embeera ekyali ya kimpowooze, abantu bakeera kwebulungula kifo kino so nga abatuuze abaasimattuka batandise okusenguka okwetegula ekiyinza okuddirira. Mu baasimattuse waliwo abalaajanye nga banka bwebakedde olwa bannaabwe abayinza okuba nga baafiiridde mu njega eno, kyokka nga baba banja ensimbi nnyingi. Nyaga bannaffe bano bakiraayanti baffe babadde bano betuze nabo bano abakyale mubaze nabo babadde bakyala ba banka ba bulaaka. Kati nabo balina kompleyini yaabwe egamba nti kulisiti ey'abafube balina gavumenti geeyina tebaliiko bano. Tebamanyi ngeri ki gye banaakuloozingamu looni ki? Looni zaabwe. Ate ye John Cliff wamala omwogezi wa Red Cross aliko byatangaazizza. Eno essira ffe ng'ekitongole tulitadde kulaba nga tweongera okubeera nga tuyamba abantu abali wano muweema ze twateeka okubeera nga zibudamyabo abaakosebwa okumbuluka kwa kasasiro wiiki ewedde bafuna obulamu obulungi oba okubeera nga babeera mu mbeera eyeyagaza. Bwe twogerera tulina abantu 175 nga ku bano kuliko abaana 50 n'abakyala 84. So nga tunako mwabo mulimu abakyala abali embuto, abakyala 7 kati tetusinze teka kesi yakwe kulaba nga abantu bano bebbulula okuva mu mbeera eri yaliwo ku njega eyaliwo kuba bangi baakosebwa. Tukyalina kaabo abalina ebisago 5 betujjanjabira wano nga tumonitoringa senga embeera ebanga tetugisobola mbinesaffe weziri bulindaala okubeera nga zibongerayo. Abakulembeze basabye nti singa wateekebwawo amataala omulimu guno ne gukolebwa emisana n'ekiro kubanga gukyali munene ddala. Twagala kukubiriza abantu mulanga, waliwo abantu abaliyeeyo bagamba tibo bali landlord bali ki naye mu lukalala lwaffe tebaliyo. Tubakubira omulanga beera eyo tojja eno tugenda kufuna emmere za gavumenti tugende tweyingire. Nabe tweyimbere mbandi naffe twakoseddwa nedda oba onaatuuka wano abasirikale gye bali abakeesi bajja kubuuza ebibuuzo bingi oba oyogera ebitakwatagana nga abatuuze naye tebakumanyi tujja kuyingiza munda sokobeereka awo poliisi akawunga ka poliisi. Byakayanja Amoni, Salt TV, Omunyo.